Endobeso. Kutenda mu mukaaga tumufuna tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Hello? Alisa. Nze mukunja wangambye nkukubireko. Waliyo omukyala. Ayagala bba wange. Ayagala bba otyo? Amusindikira sente. Wangi? Amuweereza message. Amusindikira sente. Amwagala omukyala nga yateeka kwagala omusajja. Lwaki tomuwa ssente ng'okitegedde omubaawo ayagala nnyo ssente? Nti okubanga sirina byebuzibu. Naye omukazi njagala kumanya waali. Waali nkola ki? Yamupangisiza. Yamupangisiza? Yamupangisiza nyumba. Kati gwe oyagala kumanya ki? Njagala kumanya waali. Okole ki? Wawe babeera kale. Okole ki? Era kyengenda kukola. Njagala kubanga ye aliri egaana. Ate nga wenkebera mu ssimu message egiraba. Essimu ye ebeerako ssente. Ate eraga nti omukyala yagimusindikidde. Kati omusajja alina amuwa ssente ne muli ewaka ne musasula renti ne mubeera oke ng'ate ononooza ebyo. Ekyo si kikulu. Kubanga naffe yayita naba mukwana nga twebezaawo. Mukyala munnange olina kuguma. Nedda sewo. Anti ye omusajja abyegama. Fenga twagala abakazi abalinawo kasente. Ekyo si kikulu obanga oyogedde amazima n'omuntu. Naye ye abyegaana. Ate nga nafuna information nti baapangisa. Njagala kumanya kituufu oba babeera. Omwami yani? Omwami ye Brandon. Kale beerako ku ssimu tovaako. Kale. Hello? Alisa. Kakati? Essimu nga wegiggyeko na lusungu? Nze Brandon. Kati Brandon, ayagala nkukola ki oyagala akola etya? Gwe obadde olina by'oŋŋamba ate essimu simanyi kikyaguddewo. Buli kimu ekikoze. Nkuira amasimu kukimanyi kwagala. Kuteereddeko ssente. Kyokwebaza kati oyagala nkukolera ekibona. Ssente nazizizza? Kati oyagala nkola ki? Ate ssente bwe batumbulidde kyengenda zikozesa kati nze nzitwala lwaki? Bannange oli muntu mukulu nakukiraba oyagala mmale kuloga. Oyagala kundoga? Omaliza ekyokulaba. Omuntu mukwagala banange naawe waakete. Mutuufu nnyumiza ekyokola. Buli kimu nkikoze. Oba olina kisa omutima gwo. Ate kisa ekyaki? Olifunyako akasente. Olifunyako akasente mujja ne tweyagalamu kukala. Nemanya nkukoze bukozi. Kati ssente ziwabadde nsindikire zaabadde zaaki? Zizo. Zange nga nkoze mulimu ki? Tobuuza bibuuzo. Sibibuuza bibuuzo. Ngende nkwagala. Nkwagala. Ate amagezi mujja ne tweyagalako. Kati zino ssente ziwabadde nsindikire zaabadde za transport. Kyonna kyekibi.
abakazi mwakalidde ddala amaaso kati kale mbuulira sente wabadde osindikidde zaaki wekako gyondabika nkulabako oli mulwadde ajangu bwange naawe oyagala ddala kale nja kujja kaneerowooze nange mukimanya kunsiiko oyinza buli omufumbo sente nazitaddeko tweyagaleko kale nkubuze obuguzi ongulu mpita mukazi nkwagala ate nze omufumbo sagamba bandi ninasasudde sente nenda kusasulako ndizimungala gyoyagala nze sikwagala bambi BTFM ekitabo ky'omuziki ekisinga endobeso ogiwulidde kati nno munange gugamba otya ono basoka kwavulanga bulijjo enamama okota mugoma ekirinyende mu mpigi esebo owaayo ensi kati weetuuse awo bannaaye enjuba tetuuse okuva ebugwanjuba edde ebuvanjuba naye kisoboka kisoboka kuba bakazi baabo batandise twekwanira babakwanakwana ddala kuba bamu temwogera nakaca bukaza amaaso tolale kuweereza kale yokyane wasa bodaboda kakulu ye naye abakazi kati abo batuuse bintu byakugula nga gula malaya abaffe tokuba nnyo osobeswa ono yekagwa segenya nsinzidde eno mijonjo kabira kyotera bagamba nti ekyakuzaala kyo kiri kutta abakazi basazeewo okutumalawo owanise aliwo omutale nakaco wangi taata mukwano mwebale kutuweereza nkale sebo agamba kyamoti walikirya banaye mbagala amanya nzasasera asidi nga mbeera kabowa bannanga abakyala banaye ddala batandikira ddala okukwanira ddala naye bannanga tubagaye tetubagala temutulemerako tuba tetwagala aja tuwuno nsigadde ndi hayazikasule wangi maama mukwano ebale tuweereza kale amanya gyetinafonywa nekabowa anzijukiza waliwo eyalemerako namuga nti kitegeereraawo nkwagala oba okitwala oba okireka tegeereraawo nti nkwagala era obugenda okukakana nga naye bamuyiye tebamwagala yamanye ekinyizo kyaliko sigadde ndeja tinafonya ekabowa alukyezaawo BTFM ye radio yokka enyumya n'akawoowo kukuliriza nnyo biti Nyaranye BTFM ekitabo ky'omuziki BTFM ekuba omuziki mpaka kuula bubi naddala ku Saturday omuziki gekyo Rebecca Jingo mukakasa oli afuntula anti ekitabo ky'omuziki ekisinga